Kakati, nze Xavier. Nze Xavier, nze kujia wano, ele moto kayo, yukadula kajula beya bulaka. Mpampu, nze jipaki nze wali. Nze jipaki nze. So, nze wano nobu demisono nyonja gala kumishala, ani, mamitani. Anyway, ngeno mpichi na mdisenge yo, omukazi asinga obulungi mu nsi eno yonna. Namugeza ku bantu bangi naye teri amwenkana. Ogambye nkwetera omuyisika kusingayo obulungi mu nju eno. So omusika. Omuyisike. Ate kisiki kyaki? Omuyisika kusingayo obulungi mu nju eno. Omukyala omuwala asinga obulungi mu nju. Ate niwe muyisiki. Omusiki ye mukazi. Omukazi asinga obulungi mu nyumba eno. Mumpichi na mugambe nzize nno budde mu ngenda. Kale a. Vera kanyuma kugira bichi nifale diyo kakande kande wazi ya teke wenda mpato wakami ya kulecheo misika kusinga ya urongi mwonje eno bichi yevi kusiwa ogude mu mkamiu kuwa hati niya kusinga ya urongi mwonje eno yo nata kuondora uwa chisi setulipo Nenya kusinga ya ugulungi, ugulungi mwonje ni yona. Masa asinga ano ugulungi. Oteke za tibuwa singa ya ugulungi mwonje eno. Ato gambi kusinga ya ugulungi kusinga ya ugulungi mwonje. Mbade manyo gude mu community ba kusiwa. Aaaa. Na henda bide vizibu mwonje eno. Aboli! Ani? Mjita. Bamu. Omisika kusinga ya ugulungi. Nijifayo la? Omis... Ah, ni mtu wakusinga yu burungi mwenje nu yona. Viola! Viola! Wanji! Baby jangu! Ono mtu mumufunje kutidagalari yebibuka, alikatadi waminga.